Ndobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Ndobeso. Ndobeso. Hello? No, Alisa. Nze Mukunja, wangambye nkukubireko. Yes, Eh. Sebo. Eh. Waliwo omukyala. Aha. Ayagala bba wange. Ayagala bba otyo? Amusindikira ssente. Wanje? Amuweereza message. Amusindikira ssente. Amwagala omukyala nga yasinga okwagala omusajja. Nvo lwaki tomuwa ssente ng'okitegedde omubaawo ayagala nnyo ssente? Nze kubanga sirina nnyo buzibu. Naye omukazi njagala kumanya waali. Waali okola Wawe ki? yamupangisiriza. Yamupangisiriza? Yamupangisiriza ennyumba. Kati gwe oyagala kumanya ki? Njagala kumanya waali. Okole ki? Wawe babeera kale. Okole ki? Era kye ngenda kukola. Njagala kata kubanga ye egaana. Ate nga wenkebera mu ssimu message eziraba. Essimu ye ebeerako ssente. Ng'ate eraga nti omukyala yagimusindikira. Kati omusajja alina amuwa ssente ne muli ewaka ne musasula renti ne mubeera oke ng'ate ononooza ebyo? Ekyo si kikulu. Kubanga naffe yali naba mukwana nga twebezaawo. Mukyala munnange olina kuguma. Nedda ssebo. Anti ye omusajja abyegaana. Ffe nga twagala abakazi abalinawo kasente. Ekyo si kikulu obanga oyogedde amazima n'omuntu. Naye ye abyegaana. Ate nga nafuna information nti baapangisa. Kale. Njagala kumanya kituufu wawe babeera. Omwami yani? Omwami ye Brandon. Kale beerako ku simu tovaako. Kale. Hello? Hello? Alisa. Kakati? Esimu nga wagijjeeko na busungu? Nze Brandoni. Ati Brandon, ayagala nkukola ki oba oyagala nkola etya? Gwe obadde olina by'oŋŋamba ate esimu simanyi kikyaguddewo. Buli kimu okikoze. Nkubira amasimu kimanyi mwagala. Kuteereddeko ssente. Kyokka wazizza. Kati oyagala nkukolera ki bannange? Ssente nazizizza? Kati oyagala nkola ki? Ate ssente bwe batumbulidde kye ngenda zikozesa kati nze nzitwala lwaki? Bannange, oli muntu mukulu nawe kiraba oyagala mmale kuloga. Oyagala kundoga? Ombuuziza ekyokwera. Omuntu nkwagala bannange naawe olaba nkwagadde. Mutuufu onnimiriza ekyokola. Buli kimu nkikoze. Oba olina kisa omutima gwo. Ate kisa ekyaki? Olivunyako akasente n'ojja ne toyagala mukukala. Nemanya nkuguze buguzi.
kati sente ziwabadde onsindikiriza abadde zaaki Zizo. zange nga nkuze mulimu ki Annaye tombuuza bibuuzo. sibibuuza bibuuzo Ndende nkwagala. Nkwagala. Alisava amagezi mujjani toyagalako. kati zino sente ziwabadde onsindikiriza abadde za transport Kyonna kikiri. banna abakazi mwakalidde ddala amaaso kati kale mbuulira sente wabadde onsindikidde zaaki Wekako gyondabega. nga nkulabako oli mulwadde Ajangu bulambi naawe. Oyagalanga eddalo. kale nja kujja kaneerowooze Yandi mukimanya kwesibiiko. Onyumiza buli omufumbo. Sente nazitaddeko. Toyagaleko kale nkubuze obuguze. ongula ompita mukazi Bannaye. Tukuze nkwagala. ate nze omufumbo sagamba Bondi ninasasudde sente ngenda kusasula kale zino endala zoyagala. sikwagala Bambi. ne bannanga abakazi babadde ki bakazi wakiri ateekamu sente obedde ogoliganye wakiri kateekemu sente amugambye kati jangu njagaleko bigwe nkwadde sente buli kimu nkuwadde kikyoyagala agwe Mukunja tewali kiteganyanga mukwano wakanoonya sente nogaaleero zibuze njanja kwasa ati mugenda ne mwepalawuda kumbe emyaka gibalekawo mugenda kutandika kwetuga bwetuzi ku bantu tosasula laavu kibi kiwulikika bubi kizira n'okutta kitta naye kati ate notulira omusajja nga bamukwana naye ng'ayibayiba ate nkoleswaza tuyagala nkwanye ngene okuyeba lwaki tugaana aganye fe abasajja tulina nno naye abakazi nno yabalema ewali akasente ate tumuwulidde ng'agaana nakacwa n'agamba nze sikuliiko anti tamuliiko essaawa eno naye kakati ekijinji akasente kabadde kabulabula bakongeza olulimi lwandigonze natatulina kanso okugunyabunya kati lyasobola ekikola ekyo neyefaanira omusajja munange nakati gumubonyabonya ndowooza asobola anti tegunnambonyabonya kati weza tegunnaba kubonyabonya kitegeeza tokisobola bwate tasobola kiddamu yasiibye kakati omwana muwala eyenze mugamba aleese omulamu nti omwami bamukwana bukyali wawaka anyikize laavu omwami aleme kulaba laavu kubanga n'oli agenda kunyikiza sente kyobadde tuwuuno nsigadde nderagikasule Amanya gezinaponywa nekabowa. olabye abavubuka abayoyota emigongo gyabwe Bannange sente naziwenyabonya. Olufuna beno langogula. agula mukwa abakazi bakalidde ddala amaaso talina muwadde ensonyi obuuse tutwalawo analinda ekawuku abakazi abafumbo mwesibe ebbiri edda omusajja omuwaayo gye bamukayanira ekiseera ono director wa situka ku Mambule Road of President mama Mukunja omukyala asabusizza gye ateekamu nekasente ate bwayagala omuntu ayatula naye abasinga ayagala omuntu tayatula nemulaba tayatula kigambo oyo mwagadde ennamba ginfunire nange mwagadde ninga abakazi kati tetukyaswala tuswaza buswaza mukazi gwoswaziza ekitiibwa ky'abakazi yalabbi otandika otya okwegomba omusajja n'omukwana n'omuwa ssente maama emirembe gyedda gyalagawa kyova olaba tufa mangu amazima gennyini anti kati n'ebirwadde byeyongedde kuba tetukyalina magezi mama Innocent Empeja